Oli addicted kukwe kubaka sabuni chemanyi mumfuna chibera ku side zombi abana abobuwala chibatuka ko nyomo especially abana abobuwala bakadama abali eweru wabata kwaze seza chukamba agenda kwe sharp object omuli test tube oba eche object hiyo ne yakulange kitone kisajja. I'm going to give you a certain story. First, what did you soma? What did you check? Yenga aliyafuka addicted okubanga abera n'ekitonde ekisajja. Yatuuka moment bambi nga tasobola kubanga kusomero gye tulinga abera n'ekitonde ekisajja. Yatuuka time n'abba test tube zonna ezisinga nenga ekizimu bisaki yali ayagala kubanga yeemazisa. Na ye malake nyonte iliyo kubanga yetage chitonde chisajja. Yafuka addicted, test tube nezitukanga zimutamye, natandiko tumia chukamba outside of the school. Nava kuchukamba natandiko tumia biringanya. Nenga kuchukamba uko, yali ina lotion yakozesa. Lotion ye yunga yumyamba kukubanga yakulanga lubricant. Lubricant chechiriwa. Yakola nga sperm cells z'omusajja okubanga softeninga biringanya ogwakozesa okubanga softeninga object iyo najja abakozesa kati saawa zino omuzungu yagenda nakola machine yakulanga ekitonde ekisajja. Abaana ab'obuwala abali Dubai, abaana ab'obuwala abali mu byumba by'omuwalabu gye bakozesa, n'aba bakyala abamu bambi ababeera nga tebasobola kubanga batuuka ku ntikko babeera takozesezza mikono gy'engalo ze, which means agenda funa sharp object era mu especially ekiri nnyo mu bakyala b'abagagga. Bano abagagga akola kamu linannyuka bambi mukazi watu abeera tatuuse ku ntikko. Olw'okuba nti tatuuse ku ntikko ayagala okuba ng'atuuka ku ntikko kigenda musindikiriza agende mu kiyego oba omwami oluva wadde mu buliri akozese sharp object. Kati side effect ku bitonde ebikyala yeeriwa. Omukyala okozesa enkola ya masturbation egenda kuleetera okubanga esima walls mu bitundu bye ebyekyama. Ekuleetera okubanga ofuna kye tuyita infertility obutazaala. Walls ezo obanga esimye ekituli munda mugwa omukyala. Omusajja waleeta sperm cells ze. Malayi ya mungu zigenda dakinga. Mweba nadiri omupira yali azanye ku basketball. Mweba nadiri omupira omyene agusulati munselati. Omupira ne gudankinga ne gugwa wansi. Sperm cells zezo ezo omwami tezigenda ku heatinga G. Wawula tezigenda kona yadde ku withera walls.